All right, halaba ETV Uganda Ward XP representing ndi wano ne generali Jennifer full figure MP2B Kampala district woman MP Jennifer Gambote ndi bulungi nainze nakuba banna mawuli nja kukuba omugere nkuba soko nsonyiwe nina byenjagala nja kusawula gwe full figure nina byenjagala tutangaze mu katono tono all right Sheikh Nuhu Muzata ne Eddie Kenzo babadde ki Muzata ne Kenzo babadde ki Sheikh Nuhu Muzata yavayo n'avuma Kenzo teyamuvuma muli bere bantu bakulu mu bana banna Uganda bakudde mu gwanga Uganda yayogera yawula okwogera n'okuvuma Sheikh Nuhu Muzata aba yayogera n'asimatu kuba n'aserera wikiza kiveeko tugende mu maaso Sheikh omukyere gumutabula amanyi g'emmerege gwali omusubira kwogera ki bulawula pirawo ng'awunya amucyankalanya oba yandisosenga kwogera n'alyoka alya Sheikh Muzata asookenga kwogera nga tanabannamuwa mmere nze we nandirowoozeza ne buli atuuka ku kasita bamuwa emmere nakutta awe wali problem kakati tudde ku kya Kenzo ekintu kino kyamulumye nnyo n'alangirira bw'atagenda kudda ku stage olowooza Kenzo bw'atadda ku stage kiyambaani Kenzo bw'atadda ku stage ffe bannayuganda nga bannayuganda tufiirwa n'eggwanga lifiirwa kubanga Kenzo olwa performinga first of all ali ambassador wa Airtel I remember asasula n'omusolo Kenzo olwa performinga show Nairobi wazekola abatunda buli kibatunda abatunda emmere abatunda enkofiira abatunda t-shirts abatunda biki stickers kesi sekolo lwensonga nti banners ne drives and whatever no clearing before government ina wefunira era Kenzo atopinga ku gwanga Uganda government buli kesi sibulekola kitegeeza nti sene zigenda mu government ne sasula amalwaliro ne sikola n'enguudo no ekyo nti Kenzo bw'atadda ku stage tufiirwa 70% ate naye abeera afiirwa olwensonga nti abeera n'abatamumisinga mu gwanga Uganda ate n'Abamerika bamulaba b'abazungu nti buli kintu kiva waka amanyi galina kuva waka nolwekyo sikiwagira Kenzo kuva ku stage nganzo muyimbi naffe abayimbi ngaffe abayimbi oluusi atuwamu ku busho oluusi tubeera bwo bwakola kyo nakuta Jennifer ngenda kuyimba naye na musajja wanguze mugambye nawe akweyo tugende bwebitoke gamba nti industry ina wefiirwa obuzibu tulina bannayuganda muganya okubeererawo Kenzo olw'ensonga ekintu kya Kenzo kikwata ku DJ kikwata ku baana batambuza music chikwata kona muri njagala mbabuli njagala mbuli yo program chi ekolebwa nga tekutambudde na music TV che esewe okola programs nga tekuli ko music kitegeza music wa fayambe buli muna Uganda bana mwe basomera ku sende zaffe bani batambula ku sende zaffe kyova ne mu Islam era bakuba amatali kitegeza music anachi topinga kugwanga ne ku memory y'abantu nwekyo tetwandyagadde kunyigiriza muyimbi oba bana Uganda tulekerawo okutyoboledde emberi y'abantu golowooza nti oli munene nnyo oli mukulu nnyo oli muntu kutakula ntalo ti ojja kusanga omwana omutyobole butyobozi tuwere bantu bakulu osanga abamuzate baba ine zine motoka ezivuga ebikuta bintu babiki nga kye kibaluma nga Kenzo avuga zile njirovo babe watandwati nese subi ndi muzate akyogedde akigenderedde ensobi zikola bantu bamwe zigonjolwa abantu buli muntu yetaga munne Kenzo bayakola mistake yaserera ku Rema which is okay Rema yagenze atandike n'obulamu bupya Kenzo mwana muvubuka mutayimirida ina bakaza bamwe taga banji aina chances 95% okufuna omukazi omuntu yasinga Rema abamu bagamba nti muzata amwekwasa bwekwasa ekisinga okumuluma mukazi kugenda omukazi amunuma nate Kenzo tiyamanya nti Rema inogenda Kenzo tukize tugane yagayirira nnyo mukazi tosobola kuleka mukazi 2 years yakyeyogeredde atagamba innocent Kenzo innocent Kenzo tiyagala teyapikinga Rema nenga tasubira ntasobola ogenda olufiga nawo oli muyimbi toyinza funa show katugambe bakuwadde US tour dirweze okwatira mu dola n'ogita nti atosigaze dokita twabukana emirundi mingi sente love ensingira sente nanti gulina gwo mulimo mundowooza naffe tulina emirimu nze musajja wange so onze time y'omwami wange n'owetamu billions and billions eba time y'omwami wange era nkugamba kyusa date ndi busy yeah mu bulamu tukolera kusanyusa mitima tukolera bintu bituweweeza ku mitima teri kinyumanga sex mu bulamu teri kinyuma teri kitambuza bulamu nga sex kyobala badija bano bendeguza nnyo teri kinyumanga sex mu nsi teri kiwasanyu mu nsi nga sex olunaku nga makoza sex nga yanyumye wakane enkoko zibansanyufuka bibere biku mu nyumba tukikubanga takiwulira wale baddeko n'omuntu gweyaganga nenja togiwulira kale nolwekyo nkugamba kintu kimu nti Rema yayagala Kenzo fine era kidina mugane saka tusale Rema musango saka tusale Kenzo musango saka tusale Sheikh Muzata musango okitegede buli muntu alina ensobi mu kyebaddemu
ate kintu kino kyeseka muzata fine yakyogedde kibi naye teyakyogedde nga bwe tukirowooza oba nga bwe kiri twakivunudde bubi kuba seka muzata yavudde n'abagamba nti mujja kulekera ebintu byonna benjogedde mukole ki mukwate gendo wase nnyoko kyale kitegeeza ki nolwekyo njagala tugoberere ebigambo byetwogera nabiki bitutunulire na kiki kyetulina okutunulira nolwekyo nti ekyokubiri seka muzata tumwetaaga muzadde waffe ate mukadde waffe mu ddiini nekenzo tumwetaaga mwana muna Uganda era alina kyagatta ku ggwanga Uganda nolwekyo sandiyagadde entalo nampaana bigenda mu maaso era nsaba muganda wange Kenzo gyali yekakanye ng'omuntu ne Seka Muzata gyali musaba yekakanye ng'omuzadde waffe afune enkwata gyakwata mu Kenzo ye Muisiraamu tuyina abantu abakulu mu ggwanga muno abazadde b'Obuisiraamu amulangira Kibinge waali musajja mukakamu mulangira mulamba muntu wa mirembe basobola bokwasaganya Kenzo olw'ensonga ffe tuli bayaye tuyina obusungu bwaffe ku mitima abantu abana obusungu bwabo oli abana obusungu n'abutunu kiso kya mbuzi kirekere yasene kituni yawo ky'omubazi nolwekyo nti Kenzo asobola okukola ekintu kyonna gwe kyowakanira kati Kenzo yagambye akomawo nga 21 atuukira Kibuli ayagala Sheke n'Omuzata bate amugatte n'ennyina yes yensonga ye mundawooza ekyekyo kuba bwe busungu bwe bulumi bwalina ku mutima kyennandisabe kisoboka buli muntu asobola okukola ekintu kyawulira muzze mutyoboola abantu ng'abantu tebafaayo muzze mutyoboola abayimbi bantu mwe mwenna mulya ku nnyimba zaffe abaana bwe basomedde ku nnyimba zaffe music wa Kenzo yagala kungamba nti aweeredde abantu ameka wano Kenzo muwa basobola okimena aweerera abaana 5 n'abalinyisa nnyenya abaana bonna bazina mu stelos bali luddawa baana bali mu America bagagawadde abaana balina bakadde babalabirira baana bali mu nsi New York Los Angeles ne Sheke n'Omuzata yali awaanyeko Kenzo bwe yakuba oluyimba lwa volongoto yavaayo n'aluwaana nnyo Seka Muzata kyembamba kugamba kigambo kiri kimu Sheke Muzata tayina lutalo luna nambera yona gyataddewo lwakuba mutukwata bubina ebigambo byetwogera ebigambo yabyogerera mu kifo kyovola bananze bwenjogera mugamba nvuma buli kyenjogera mugamba kuvuma buli kyenjogerako nenga nti kati nga abayimbi nga Ameri yalekera mukunja amuteeka musanda mpolomotinze mu bantu nagenda ngagabutuka n'abasajja batunde motoka nga nti yavumye nembaga kati no mukazi aleka asika emboga yamweta amugwidde nyimbe zebe amugudde club ne bakamyo namweta namu amukazi avuga benzi kati yagwa kiri eyo bamukweta baluddawa chasi mukachafuka muvumba nga mugamba Jennifer avuma mulekerera amazima mubimirenga ku mazima buli nsonga lebera nga ya mazima Seka Muzata alingaza tayina side ayimirya ku mazima wembe ku limba zivulongoto yani mutufu ekibo kyayogerako mwana mumfulanga comedian ne mumfula mubi fine waberawo ekintu ekibeerawo ne kibeera too much kyensaba Seka Muzata yayina bwayinza okukikola okwataganya Kenzo nabako kyebogera alina okwetondera Kenzo Fetuli mu Buganda tuli baana baganda Seka talina kwetondera Kenzo Seka muzadde waffe Kenzo jja kunsonyiwa muganda wange Sheka muzadde waffe na yayina bwayina okukwata Kenzo ng'omwana Seka Muzata zaala Kenzo fine amanyi obulumi Kenzo bwalimu n'obulamu bwayita mukuba ye Muisiraamu atamanyi ne bajjako omukazi Seka Muzata emyaka gyakudde bateekwa kuba bali bamubyeko ku bakazi abawera ateka kuba amanyi omuntu gwe bajjeko omukazi bwamuzibwa ateka kuba amanyi omuntu gwe bajjeko omukazi bwayisibwa n'ekinuma Kenzo sawa zinakimanyi ate ye munaddiini era gwe tuwa ayina sura zasobola okusoma mu Quran eziza Kenzo Seka Muzata yayina okukwata ku Kenzo bwati niba muteeka wali nyabako kibamu oba mumusalira swala oba dduwa oba what and what esobola okumugumya oba okumuza yagambye temumuyambye naddala mu abayimbi nze nganze mbaddewo nnyo era wendi nganze naye abalala abayimbi abanange mbavumirira naddala n'abaana abeeronda nti bakulira abayimbi bano banamagwatala banamazina bantu bangi abefudde nti bakulira abayimbi bantu bangi abefudde nti bakitalo mbavumirira era kyakusomozebwa kyamaanyi abawuma Uganda Musicians Association abo banayogera tebanabako nebuuza bayina okukolera ebintu bino tebantuse wano Kenzo Rema we yagabira kadi ngali mu nyumba ya Kenzo abantu abo balina okuviirayo kubanga Rema wa entertainment Kenzo wa entertainment ne bamugamba Rema lwaki kino kibaddewo n'abawo ensonga ze ne Kenzo temugenda naye bino tebyandibaddewo student bandi bikoma naye abayimbi bo balowooza kimugenda mu 7 bafune sente tugenda mu 7 kufuna sente mama kadaga twale wa 7 kufuna sente musoke mwekolere eggwanga lya mwenga temunnalowooza nti mugenda kufuna sente mwekolere nga mu bana Uganda olowooza mu bino ebiriwo byonna ani afiirwa ku Rema ne Kenzo bonna bafiirwa kuba ne Kenzo ne Rema gye yagenze mu Bufumbo suya nti musanyufu ne sex ayinza obatana bakubeerayo yenga musanyufu azina amazina yabadde agazina mu kidala nga tebinabeerawo naye kabere omusajja gwe yafumbiddwa ateeka kuba njagala bweteeka embigere nga guli muganda wa Ssebunye mama batatawe toyinza kuba n'amaanyi njagala okyetekemu kati weteeka n'embigere bya Rema bwali ku bigambo byogera omanyi tulina ebigambo bitunafuya
ngane sex tosobola kumukola ngane wakato soba kulya abantu abana mulama mayumba kyo gamba kati Rema ali ku muliro ayina bulamu bwayita mbota manyinga gwe okusinga ate ne Kenza okay so olowooza kuba Rema obuzibu ayina nti Kenza amwinamu omwana ate Kenza agamba yawo wa Rema mu Islam tekikirizwa mukazi ko obwa mirundi ebiri ngatana bakutala koli kwagamba waliwo embeera waliwo ekintu ki waliwo ekiri behind bona kibatayogera ozani musobya kuba bonna nsobira eddiini alimanyi sisuubira ku bonna musobe sisalira musango Bible ga tosalanga muntu musango aleme kukusalira nze ndi muntu akkiririza mu Bible tosaliranga muntu musango baleme kukusalira n'olwekyo simanyi musobya era sijja kusalira muntu musango naye buli muntu alina mind ye ate buli muntu alina ensonga lwaki yakoze kyakola essaawa eyo nekirala Rema gye yalaze bamuwadde ebbanga okuyimba nti ebbamu obwamala afumbire Sebunya bamuwaddeyo akabanga akagera akatonotono ayimbe ndowooza oba asibula abawagizi akomewo afumbire kyannakola kyakusomozebwa era kityoboola nnyo eggwanga lya ensonga nti Rema bamulabiddemu kuyimba ate kyannaku nnyo nti bo bano yina mweru Kenzo yamulaba atunulanga katuni nga muddugavu nga n'okunyuma tanyuma kulaba namwerusa namuteka ku level bamulabye muyimbi bamuladde mu industry nga mweru luli yali muddugavu adenge ngalo zaako nazagana okuvaayo naye Rema yali muddugavu nga ngoyinza n'obutamwagala nga tunulanga namungodi n'olwekyo nti Rema kyakusomoza kyamanyi kwa bamwagalidde mu industry singa tabadde muyimbi tebandi mulabye tebandi mwagadde n'olwekyo bamuleke mu industry at least bamuleke mu mikolo kuba Remera singa kuyimba mikolo ayimbenga music wenga agenda kumwenga tulina abayimbi banyu nga Bananjego Basiva Kyagulanyi ba Mariam Ndagiri bamuleke respect ye kuba bamusanze muyimbi neto so aga muntu katile machigena munyigiza kimujeke dembere bebe yankugambye nga abayimbi ba Mary ya Nambala tebusobola kuwangala tunuli aba Mary ya Nambala balekeda abantu be bamanyidde ba Rebecca Jingo ba Olaira leka sikembuga yali amanyidde naku amuleka mu industry namuteramu ne sente nagena gagaba tukana busajja bono busisivu emputa obukala kata emputa Kalaira ali yamenka ejusa sikembo ngata kyasobola kudda yakowa malabanga kasasiro tunuli Ameria yaleka mukunja nagena basajja bana batunde motoka bali ebigere byente abazimbe mbuto ababo gabaddawo kunywa bakazi boka simanyi batunda motoka simanyi bichi basi bakupa inamujja ne mugwanga Uganda namujja mu Kampala namutwala ensije ekoma tunuliro yo kasi yali awo yafuka dikula yebo abigule bina nali emmere yo musajja natula nayoza obusuka bw'abaana buli mwezi omusajja azala abaana banaleta tunulira omukazi omulala bamuta Sitachamayanja Sitachamayanja atunda nnyo nga nesekyewa kotwamanya fine mukama namu mukitanafu musajja gwata kitaka namuwasa namu kwembaga ennungi ey'ekitalo nnyo era ntumanya nti oli amwanjide mu kitiibwa yagenda kumenka n'ava